mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate mba sala mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likeinga video katona kulwa lero nze nsonga ya fe yo kumanya eddagala ngabo erifanana baliyita batya onakolwa lero nze nsonga eyo eyo kumanya eddagala baliyita batya lifanana litya liyamba ki onakolwa lero nkuletedde eddagala liyitibwa akava wala bwekatubwe kafanana ngabo okalaba bakaita akava wala abamu bakaita akava magombe ngabo omanyi nti eddagala erimu liba n'amannya nga ganjawulo kisinzira mu kitundu mwoli kati akokolaba kayitibwa akava wala abalala bakaita akava magombe bwekatubwe kafanana ketegeeze bulungi nnyo akava wala kasobola okulandira wansi oba ne keekwata ku buti ne kalandira ku buti oba ku mwanyi ng'ezo ku butititi obw'enjawulo naye nga kakula bwe katyo kakula ekyo bakiyita nti kakula kalanda kakula kalandira wansi bwe kafuna we keekwata nga kambuka waggulu ku miti bwe kato bwe kafaana kayitibwa akava magombe oba akava wala kukolaba kalungi nnyo no ddagala nga we mukiwulira ddagala lijjanjaba endwadde ez'enjawulo oyinza okuba wali oliddeko nga bakwogerako nti kajjanjaba kino naye nga tomanyi we kafaanana kyoba olaba nti njagadde nkakulage kati akava wala ako endwadde kankubulireyo endwadde nga ssatu oba bbiri okusookera ddala kalungi nnyo ng'obadde olina ssennyiga oba ekifuba mu ddagala eryo lyobeera bakulagiridde okufumba osobola okukateekamu bulungi nnyo omulwadde wa ssennyiga oba tumuyite nti omulwadde w'ekifuba ekintu ekirala abaana nga omwana alina obwosi ndowooza abazadde mubutegeera bulungi nnyo omwana ng'abadde alina obwosi kava walako kalungi nnyo ku mwana alina obwosi okola otya ofuna omulandira gwakava wala bulungi nnyo osalako akatundu katini n'okasibira mu mbira z'omwana embira kyoba olaba nti abaana abato abasinga babeera n'embira n'ebiseera ebisinga mubeera mu ddagala bamanyi okuteekamu ku ddagala eribayamba okubatangira okufuna endwadde ez'enjawulo kati osinga ofuba omwana wo ng'alina obwosi osobola okuddira omulandira gw'akava wala ogwo oba omwana talina mbira omwana wo funa akawuzi osibemu akalandira ako okasibe mu kiwato ky'omwana oyo kigenda kuba kimuyamba okumutangira oba okumujjanjaba obwosi obwo obumusumbuwa ekintu ekirala kava wala kalungi nnyo kugwa omulwadde w'omutwe ng'omutwe gukusumbuwa okakola otya okufuna akantu akokolaba ojjako obukoola bulungi nnyo n'obujjako nga bw'obadde olaba emabegakaawo ojjako obukoola keesibe ku mutwe okeesiba ku mutwe bulungi nnyo ne kabeerako omutwe guba gujja kusirika bulungi nnyo n'ekirala osobola okuyenga obukoola obwo n'ogattamu eddagala eddala nga tugeze akambula n'obiyengera wamu n'oweeyirako mu mutwe omutwe guba gujja kusirika bulungi nnyo naye ng'akawuzi ako ojjako obukoola n'obwesiba ku mutwe omutwe guba gujja kusirika nja kuba mbannyonnyola nja kukola vidiyo emu ku emu nga mbannyonnyola endwadde ezo zenjogeddeko nga nkubulya n'eddala eddagala olina okugattamu okujjanjaba obulwadde obulala bwekityo bwe kiri naye ng'olunaku olwaleero njagala tutunuulire akava wala kafaanana katya oba akava magombe kafaanana katya bwekatyo bwe kafaanana ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala tutunuulidde akava wala oba tukayite akava magombe bwekatyo bwe kafaanana nsuubira okalabye bulungi nnyo mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.